Faithwa MCCATS afude. Obula MCCATS sawa yona yandikwa atiwa police. The birds yuji kwe tulisubscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kubanga ofuna update season na. Obula abache kumide kumukutu the birds yuji mwebali nyoku wanga mche kumide kumukutu. Kansu vide bulichimu chitambula bulonji dalamu bitundu bienja ulewe guanga jimusinga okuangalira. Amanya Mario MC. Tawela vila Haji Mukisa Karim omusomi wedua na ye alinacha kugamba. Haji Mukisa Karim omusomi wedua akola kusonga ezenja ulu. Ononyeze mirimu jiganye, business zoko la zezifwa, oyagala visa eganye, sente zofu na zezikuita mungalo. Esonga zona Haji Mukisa Karim ya azimala. Eyandi mwetaze mfune kunamba yesimu 0-3-3-8-2-2-9-1. Haji Mukisa Karim omusomi wedua. Oye Haji Mukisa Karim, omusomi wedua. Wabula kautandikileo, tukina tandikane Sami wa The Mighty Family. Sami wa The Mighty Family, avude na utangaza ku situation oba embera jalimu right now. Emabega kwao, tuavai ni tuwa tusako story nga tukugamanti Sami wa The Mighty Family, embera jalimu sinunji mulwade alimudua lidu. Wabula avude na utangaza kumbera jalimu. Oluvanyuma lwa Bebe Cool, Gakamel Boso kuvai na postinga post, ngageza kulaga anti alumulirwa Sami obanga geza kulaga anti Sami asobola kubanga asuka bulungi obulwadde obumuluma abantu abenjalo bavude ni bakomentinga kusonga ya Bebe Cool okupostinga Sami wabula Sami na yeke nyinyi avude na gamba anti Bebe Cool kino kuchikola just abuza ageza kulaga anti bamwagala yagamba anti NRM bageza koda kulaba anti ono bamuje mu kibina echa National Unity Platform abegateko na yagamba anti kija kusoboka so yagamba anti Bebe Cool bino byonna bikoze ngageza kulaga anti alumirirwa nnyo Sami na yagamba nti byonna tebijja kumutengula kumujja ku side jaliko eya National Unity Platform. Bali ez'okuba bansaasira obunnuma naye ate kiri mu ngeri bbiri. Abantu abo babaddengawo nga baagala okunfuna nange we banywereza nga waagaana. Naye kati okuva bwe bategeera nti kibiina kyaffe twayitako kati nabo banywezezza. Balina okumpositinga kumukumu n'abano bankube nga womanyi ab'ewaffe nabo bwe bamala okunkuba kati mu bwongo bwabwe balowooza nti Sam Katonda aba amusaasidde n'awona ajja vvaayo yeetamiddwa kati wano bali kunjokesa ab'NRM nabo banfunye era baagala balage nti bafaayo nnyo singa bwe mbadde nsapootinga okitegeera. Goloza aba nupu basiru, ni wangu wade kale tetutegira. Niloza aba basiru nyo, bamanyi nti muntu yenna akolera Museveni. Okuva kumulembe gwa byesige, tewali akolera Museveni nga amuvuma. Teri akolera Museveni, atamuwana. Wali omulabye, nze Samu nzenzeka akolera Museveni nga ate nvuma Museveni. Nzenzeka akolera Museveni nga ate nkyawa ebikolwa bye. Nzenzeka akolera Museveni. Msaji ono afira ku National Unity Platform afira ku Bobby Wine wabula kusonga yemu full figure na ya video na ye na posting anga alaga anti awushingira msaji ono kubanga asuka bulungi wabula gama anti hebyo naba bikola okulaba anti bamuchusa ebirozo eye Sami elagame anti obulwadde bucha muluma na ye tugeze kulaba anti musabira asobola kubanga asuka bulungi away from that Faithwa MCCATS afiride mudwaliro kusinzira ku maoli aga trending so big time ku TikTok galaganti Faith wa MCCATS afiride mudwaliro muchimanyi bulungi nti emabega kwao Faith we assemble kulabikira mu maoli de kiri kyali kiraganti omuwalo ono ali mu mberambi yagenda kubiragalalagala era twasemba kuli nga bagamba nti bageza kulaba nti bamutwala mu rehab asobola kubanga aterera era nga bamuchimanyi nti oluvanyuma lwa Faith okuvayo abantu ni bagamba nti ali mu relationship ne MCCATS atinga abantu bakimanyi nti MCCATS mulwadde wa sirimu era bavayo ni bagamba nti MCCATS yandiba yalwaza Faith sirimu so oluvanyuma lwa maulo kutrendinga ku TikTok nga galaga nti Faith afudde wadde tetuna kofaminga abantu abenja olubavudde ni bagamba nti polisi enonye MCCATS akwatiwe kwa bagamba nti ono ye yamusiga sirimu yagenda na yagala omuwalo ono bana mwe bakako nga kimanyi nti mulwadde wa sirimu kusinzira ku bantu abenja olo bavudde ni bagamba nti MCCATS anonyezewe naye tetuna kofaminga bulungi gana maulire gana ku kitalo nyo kitalo dala katusasireko aba family ya Faith wa MCCATS. So far embera bwete wechali na nafe tugenda kuba tukuwa update okusinzira ku maoli ngabwe gatambula na right about now amaoli ga trending so big time ku TikTok. So
abantu bagamanti MC Cuts akwatiwe. Walio chimayi nti olimulade wa silimu ateno genda no yagala omuwala ono. So abantu bagamanti omuwala bwe chimayi nti mulade wa silimu naye natandika ebiragala lagala stress zo nanga bo chimanyi man. So abantu abenjalo bagamanti oluvanyuma lwa faith okumanya nti mulade wa silimu era stress zo na yesonga lwaki yatandika okukozesa ebiragala lagala. Wade MC Cuts yali agezako kuvayo kwe defending nga agamanti faith si mulwadde wa sirimu era ebimtawanya just addicted to drugs. So abantu ni bavani baga manti MC Cuts akolachi atulimba. So the bars UG kwetu chalio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo mwebali nyo mwebali dedalo kuwanga mche kumide kumukutu amanya Mario MC. TikTok followinga likinga era sharinga nemuno atanaba kufuna ku information asobolo kubanga ajifuna tumanyenti fena tutambulira kupe.